chagulanyi sentamu Robert Bobi Wine agwenda londa nayo gwalonda ayatugamba nti ayene sawa eriwo lwalegenda kutuka era bino byola bolwalero bigenda kubawo akatino byatulagula byonna bimaze na bitukira onako olwalero mwali bayiro zando byamanyo wenu byakusaga sokola bakatambika no omanye no president chagulanyi sentamu Robert Bobi Wine atomusa joy wanjawulo nti obupangisa busobola okujja nga mukoze endagaano mu buwandiike oba endagaano y'emimwa oba byombi esobola okuba kitundu ya mimwa ekitundu mpandiike mulimu ebirambika ng'okuwa notisi nti twagala okubaako kye tukyusaamu twagala okulambulako eyo Land Road ng'agamba omupangisa n'omupangisa naye ayinza okuwa notisi nja kulekera okuba omupangisa n'ebiringa ebyo naye embeera yonna nga bw'eri mu busuubuzi bw'omukampala abasuubuzi b'omukampala amagezi g'ensobola obbawa amalamba jenu generali tosobola kukola kintu kyekimu n'ofuna ebivaamu nga byanjawulo waje musirusiru yekka alowooza nti osobola okukola ekintu kyekimu buli lunaku n'ofuna ebivaamu nga byanjawulo nti ojakera ku makyo otuleka balaza buli lunaku n'ogamba ez'emmotoka embi ezo eziyitawo ezo naffe tujja zivuga naye nga tewaliwo kyokyusizaamu nga buli lunaku otuula kabalaza n'ofuna omutwalo n'ogusaasaanya ne guggwawo nga tewaliwo zoterese kugula ndokwa kugisimba awalala oteekwa okukola emirimu egisukka mu gumu okusobola okuba ng'oyimirirawo basuubuza bannanga abalungi gye muli eyo bannakampala mbeegayiridde nga bw'osuubulaawo engoye beera nga bw'oba ofunye amagoba otoolako ne wabaawo ate w'osimba endu w'osimba ekitooke ekirala obudde butuuse tulowooze ng'abayindi omuyindi w'akolera w'asula kati mu kibuga nsule wa mu buloka ani agambye nti mu kibuga era mw'oba okolera olaba bwe twagenda mu biseera bya COVID-19 lockdown eze lockdown ewe yajja olw'okubanga ekibuga kyali kyereere abantu abamu baaseeseetula mu birowoozo ne batandika okugamba leka ntandike bizinensi enansana ebbali we city enaluvule ematugga osobola bulungi nnyo okubanga wewuwaawo otandikawo bizinensi yo n'okendeeza okujja okwegayirira abanyuunyunsi b'owa ssente naye risiiti gye bakuwadde n'ebeerako emitwalo asatu ng'ate omuwadde obukadde busatu ye ayagala okubba omusolo ate gwe taliimu mu abo abaagala okuyamba agamba gwe oba oyagala edduuka litwale nze njagala miliyoni ssatu naye nkuwa risiiti ya mitwalo asatu oba oyagala twala oba toyagala bireke naye ng'atozze kufiirizibwa haji nyombi nga twatudde okubala omusuubuzi kwewuunya omusuubuzi omu asula ntebe atunda ngoye ayina obusa mwakolera mu dduuka bw'atunda oyinza okutunda n'ofuna amagoba ga mitwalo etaano n'omwenya ng'olaba ofunye naye nga osasula miliyoni ssatu rent osasula miliyoni ssatu rent kitegeeza nti bw'okwata miliyoni ssatu n'ozigabanyamu ennaku amakumi asatu giba emitwalo kumi buli lunaku z'olina okuwala lirodi olina okulya okunywa otambula olina engoye zikutuka osomesa abaana kakati wetetenkanye bw'oba osobola okukolera awantu w'osasula renti omutono factors of production is money kamasi owaffe owa bulijjo wateekwa okubaawo entrepreneur n'omukunganya w'ebinaakola omutandisi w'emirimu leba abakozi abasasulwa nabo babasasula omusaala wateekwa okubaawo capital ze ssente ezikozesebwa bayiwola neewole era nazo zirina mpeera yaazo bagayita amagoba interest singa oba weewoze neewole wateekwa okubaawo laadi yeeyo gyembadde njogerako ereeta renti
So bobo ine takalio oli mulala tani kwa kulitetenkanya obo runda nkoka owoli nga na yicho kijjemu mu byosasanyako tukole emirimu egisukka mugumu mu ngeri yonna obama goba goofisi zege nkumi ebbiri osobola okugula kendo kwa kendo zigule leka kubera ku botiki eyo ayo botiki te kumala bigwako enfufu ebikuba omusana gubyo kyane bisiwuka losi ebali we kibuga teri sente iye na era waliwe bisiwuka abantu bali mu site kangubude haji nyo gachogama nti obutawuni obwesudde eri teriyo biliyo ateriyo bagaga kakati haji nyo mbe kizibu kyavira ddala ku government abafuga ba maalo bebave wawe ne batuke Kampala ne balabanga bali London tebala bakyakongerawo emyaka ana jeno Museveni yali mu buyinza ali yamugana okuzimba ekibuga ekirala abantu ekibaleetera okubeera mu kibuga muno n'omujjuzo ne tugufuna n'emigotteko n'emmotoka ne zeekwata lwa nsonga gavumenti yafe abakulembeze baffe tebamanyi bukulu bwa kuzimba bibuga birala lwaki tetukoppa ensendala India yalina ekibuga bakiyitanga Bombe naye nga katale Nenu Kampala ojiraba na kugamba dakanu katala akawedde emirimu. Tulina okufuna ekibuga ekirala ekyesudde fede tulina tabu. Ndowooza ne federo y'engeri gye tusobola omufuna. Kuba bangi bawakanya federo olw'okubanga beesomba ne bajja eno balowooza nti tusinga federo amala najja nti olwo abantu naddala abaawana Abaganda bajja kugoba abantu abatali Baganda ekitali kituufu. Federo tekitegeeza nti wavaawo eddembe ly'okugenda gy'oyagala. Nze ndowooza bwedi tuzimbe ebibuga. Kubanga ekimu kubireeta abantu okujjula mu Kampala. Kubanga eri gye bali. Ebyo ebirungi bye balaba e Kampala. Tebiri waabwe. Tabu ky'okubanga tulina ebitebe bya zi ministries nga biri era okunjiri. Nga biri atuke, yumbe, n'ewalala. Naye abakulembeze ab'amaalo bazibu. Buli omu agamba wano ministry ya agriculture evaako ki singa embeera nga etuula eri Masaka ewaffe tulowooza nti bw'ebeera nga gyetuula kitwanguyiza okubanga awo wennyini nawo wakulaakulana agriculture akola ki mu kibuga kateebereza agriculture akola ki mu kibuga kati okuseeseetuka okwo mu bwongo okw'abakulembeze baffe okutaliiwo kyekimu ku ebyo ebitulemesa okuseeseetuka kati bw'ogenda mu bibuga nga olaba Jakarta mu Indonesia bateeka omusolo ku mmotoka eziyingira mu kibuga kasite bakateweza abantu basatu waliwo ssente z'osasula ffe ebyo nno tetubirina taata avuga nga mubadde bafunye bulungi mwenna nga mudda Kampala taata avuga eyiye maama n'avuga eyiye n'omwana n'avuga eyiye ebyo byonna obutetenkanya bayingira mu kibuga Kampala ne weesanga jamu n'afuuka jamu naye ng'abamu tebabadetebaa mmotoka ssatu ziva waka zonna bakkirize bazireete obaggyeko omusolo tebajjazisa bajja kutandika okwetetenkanya jamu ajja kendeere ate nga tufuna ssente singa tetulina balyaka abalabbayi n'abakenuzi naye nange kye neebuuza kino ogaanye tebakulembeze onibu malende Yes. Muri mu parliament mutambula mutugamba ne tugenzeke eno mutemwegomba yoko ne mujja ne mugamba naye kino katukyogere waki nabo bakirabe waliwo ebintu byetunulira ntebirudinze kuli kwensula naye otunulira oluguudo olutambuza president w'eggwanga enfuufu ekutte ku luguudo ebibaati byonna byaguba kati juzi amasanyalaze gano zino sola zadde zimyansamyansanga n'amaaso gakuluma ennaku ssatu nga president waita nokeyarabi lino eggwanga abaliko mba tebeegomba malende mutambula mufuluma muko mwami hiduyimbazi yakanzijukisiza Yes, kituufu ekyo kakongere ne kano kakongere esonyiwa airport ogenda ku airport zinjalo okoma wo Uganda kati 101 ne wewe anyway wewe waffe omanyi kino kiri jeno bana Uganda bayina esonga lwaki bali balabye nti bano bo emyaka anagi bamaze wano in fact ebiseera byali gikyali 3-5 bate bakyetaaga kweyongerayo yadde akabanga konna oyo byonna baali babirabye nti balina abakulembeze baabwe basobola okulaba ebintu nga bwe biri naye tebaganye tebabawa mukisa
kubera ati ebiteesebwa babiteeka mu nkola olw'ensonga nti bagamba nti bano batono fekyabanyi kyekikola ki kyekita so bannayuganda 221 so naye mabegako mu 26 baali bakyusizza obukulembeze buno nga babumaamudde ngaebyo byennyini bye baagala okutereeza nti gavumenti gye tuyita executive eyina okulaba implementation okuteeka mu nkola ebyo birina okukolebwa okubeera nga bigenda ku mutindo bituuka ku mutindo nga ebisaa by'eggwanga enguudo ebyobulamu ebyemmere byonna n'ensonga z'emisolo eyina okuteeka mu nkola eyina okubanga kiri kye nagamba eyina goodwill okukikola shamimu malende abakulembeze abalala ensonga tuzoogedde tuzirisa nawo bwennyininyini bwoyogeraku abalimu executive in fact bo batambudde otusinga kuba bo balowooza tebifo byebagenda mu byakwetoloola nsi na kukomawo naye ekyemunyisa nti balinga papa talina kye bayigayo wano ekizibu kye twafuna nti kati agenda yali yasigalemu enkulu ki agenda y'abano yasigalemu twenywereza tutyambuyiza resource yonna ssente zonna zonna ezandiko zaggeri ebyogamba ffenna be twandyagadde bannayuganda airport erabikako obulungi enguudo ezirabika obulungi road lighting byonna okusasula obulungi abasomesa abasirikale abasawo n'ebirala byonna bakyalembera mu bazadde byonna ne economy sente ziba diverted nti kiki ekituyamba ti sente tuzongere mu security tuzongere mu kuleeta tear gas tuzongere ekyo kikulu nnyo tetulina kiyisaako maaso so ne sente zaffe zandikuŋŋanyizibwa oba zikuŋŋanyizibwa zine ziggibwa misona emingi n'ebirala ate tezikola ebyo zirina kukola olwakiri kye nnakugambye nti executive arm yalina obuvunaanyizibwa okuimplimentinga organs eziri ssatu nti organ ya executive yeekulirwa president ne cabinet n'abalala ffe yaffe registre kyoba yitibwa parliament ffe tuteesa amaloboozi g'abantu ge tuggyeeyo ne tugamba kati Kampala nti ebiguudo bibi bannakampala yamukwasibwa okusasula omusolo bannange mukole enguudo amalwaliro tuli bwe tuti buli constituency neeteesa baministers ne bajja n'ebirala kakati ne tukola resolutions n'ebisigadde nga tutasikinga executive okuteeka mu nkola kuba tubawa bajeti era ne bamanya okuleeta zi supplementary kakati ekyo kye bayita okuteeka mu nkola ekyo kiba kivudde ku level y'omubaka kati omubaka ajja ateesa ne kiyita kakati ne tugamba ti executive kiki kino muteeke mu nkola ne ssente zizino tuzibawadde tugenda okulya ati baazibbye tugenda okulya ati ate n'abamu ku kizimba bandi badde bakola oversight nti ate nabo beenyigiddeko mu kugabana kakati eyo ye challenge gye tulina okulwanyisa kyokola abayuganda bo bo baagiraba dda ne batubeera nga batulya ahedi bannayuganda ne babeera nga bo bagamba ti ffe twalengera dda ensonga zino mwe bashamimu mugende eyo ba honorable mwenna mugende eyo naye musigale ku mazima n'obwenkanya ate mukole eddoboozi lyaffe temwogere eddoboozi lyaffe ate temututiiririra osanga okuyuuya kwa mwoko kwe mukola kunaatuyamba okulaba nga ebimu bikola kibikyukamu so ekyo that is how it is naye ngaensonga tuzirese kufulayo paalamenti n'obwennyini bazimanyi naye okubba kwafuka okubba ekiriwa kita cash bonanza okugabana kulinga okugabana kitegera so ekyo kyekireese obuzibu era ekyo kyekiruma n'omusuubuzi ne munayuganda owaleero n'omusolo gwo agenda okuwulira wakitiba nabukola akyogeddeko kanso nti agenda okulaba nga n'omusolo ate ogutooleddwa tegukoze ate kigulina kukola kati ekyo nakyo kiruma n'omusuubuzi ne munayuganda aliyakola ki aliyeeyo atoola omusolo so tulina okuddayo ku drawing board bennyini abali mu in charge of the country kibaita omuntu okubeera in charge of the country abantu bagamba nnyo nti mpaka parliament ali part of government yes ali mu legislature naye emirimu gye gyanjawulo kati ffe waffe gwa oversight kati owekitiibwa Joel Ssennyonyi wano juzi yagenza alondoole ssente nga gaffe abaka ba opposition nga tukulembeddwa ezaateekebwa mu lubowa trillions of money tewali yadde omusingi bamugalidde ku gate fena batugalidde ku gate ffe obuvunaanyizibwa waffe nga abaka ba parliament bwe tumala okuyisa ssente executive n'ezikwata n'egamba mbwe genda kuteeka mu nkola tulina okulondoola ssente ezo kye zikola kyolaba kye tukola ne batugalira ebweru wa gate ne bagamba nti kati nazo wa human rights tetugala twagala kulaba ku safe houses n'amatwali makumina ne bagamba nti aa safe houses temujja kuyingira n'osanga bataddewo ki ejjigi kati ekyo kyekyaleeta bannayuganda okugamba ti bano bonna basooke tuba tubamaamuleko okay ku gavumenti eyakyagulanyi n'abalala then tulabe oba bo banawuliriza ku ddoboozi ly'omuntu wa wansi munnayuganda kyaza tuyansege mpulizo baka wano wanjawulo ofisi ya ssentebe w'ekibiina kya NRM ekulemberwa ofisi ya ssentebe w'ekibiina kya NRM ekulemberwa Hajjati Hadija Namyalo wamu ne Salaam Bank bayita abasiraamu bonna mu ggwanga ekkololo mu kisaawe nga bagabira abasiraamu ebintu ebyeyambisibwa mu kusibuka
kunakuruno kugenda kutongozebwa Salam Bank abujuzu ama enzi okumanya munyao sasa seranga majority bajurus onomu babenanga fena tukwatida wamu kubenanga tuyambagana ne degose kutale wa fegundi sikola jeno yero ya national treasury negati oli ugati oli kuluri oluchiko olusalawu rukulembera mumusalira wikibina owa ekibina owa dotia muzuza hone muzuza eh ogani ekibina yanneke ndu waguru ndisula ko mukama wange oguru era ebi ebi tribe abigenzo kutekebwa mu nkola biba bisalidwa u consensus obali awamu nga ogani tabisalidwa ongo omuntu omu nebino kwanga bisalidwa u consensus era nga majority ye takinga gundi yolunako decision of that day. Okay. Yes, honebo bana Uganda ba babi bazokuwa nsenguzi. Yes. Will political will je mulaze tujite political will ndooza. Je mulaze nga NUP. Naye nga baganti obukambwe nga bungi. Nga mwino obukambwe bungi. Biri je mwakute mu mpuga gize kino kiri. Nga naye. Nga kama mulende bwana jalo anabitubulira. Kakati ndoza waliwo oba ka kitete bweti ndoza ensonga y'ekitiibwa mpuuga engeri gye yafulumyemu yebuzaabuza bana Uganda naye ndoza gisti ekinyusi bana Uganda bakitegedde ekinyusi kyabadde kyakuba nti to throwing a light ku konsonga zonne ziyinza okwekuusaako kugamba nti tetwagala muntu waffe yenna oba omukulembeze waffe yenna kubeera nga baali abayaye bamutega ekintu abale bakikozese ate okumukuba era nga tukivumirira nga tetuvumirira muntu ng'omuntu ekitiibwa kye kubanga ye yes era kyemugambe ekyo era kiba kyabukya kiba kikyamu nnyo omuntu yenna okuva eri naafumirira yona le bon puga ngo omuntu ti mpuga no naye ekikolwa kye bamuyingizaamu nti gubaziwa era kuti kuti inogamba anti uliriza ekikolwa kye bamuyingizaamu ekyo either mu bumenyi bw'amateeka oba mu mbeera yona yona etagobera mitendera gya parliament ffe tulowooza nti kaali katego ya kaali katego naye nga ayinza okuba yali takitunuulidde kuba yenga parliamentary commission ayinza okuba nti a parliamentary commission yakola nga kyalina okukola omulimu gwayo yadde processes ate zinakola ki tezinnaggwayo so kati ffe tulaba nga abamanyi rijimu eno okwekola ate nga naye agimanyi nti olumu esobola okutawena ebintu byetega nga ebadde yayagala dda weekufunira ng'ekulemeddwa nga ate erabuli mugezi naye nga katumutege kino mu maaso eyo osanga tulikikozesa kati ffe ekyo kye twekengedde nti abantu bano bayinza okuba baagala okukozesa ekintu kino mu maaso bagamita lawa nerida of opposition wabwe ya soke rada mu parliament inga bakajia ambuliza kuna malenda ya gala kuumba umba chitu chino neka tuko yes. Mautu chigazie okay. Uya gala chimpu mbira mbira nga buwe sagala nina mwe nchi agala au sabo ono chila maburu unji kangu magwa ku defendinga no kula fe okumanya nti kano fe twakira bandi kano kali katego ya dochi ti wazo kwali tana bakuchira mabulunje kankongeza muzinda yes eh fe twakira bandi kano kali katego olwensonga nti bana abantu abali mu regime ebisale bisinga bakosa tactics nyingi kabaga lokufuna omuntu a decide za gabara banga mugezi gabana kibamwagaza nenga tajja kumalaga gwa mu traps zaabo baso okufuna engeri yonna gye bakikola ne bakuyingiza ekintu katotegedde oba oluvannyuma ne bakikozesa mu maaso eyo kati fetuka matebya kole ba parliamentary commission kuyisa sente ezo wewa wonga biyinza okuba nga byamenya byali mu bumenyi bw'amateeka nga n'ababikola bayinza okuba baali babimanyi bayinza okuba baali bategetinzeko lead of opposition yekka nti kaserinya linalabikira ku lukalala buli omu yagenda okudiskasinga era nga bakulaniko kikozesa mu maaso eyo era kyali ekikulu kyali nti honorable Matthias kusinziira katego kano ke bakoze abasajja bano olina okubeeyambulula kati obutalaga nti wali part of the chief of that mess
kubanga mu maso kiriza ganda bagenda kola chikuchiko zisa kwanga bade bali baperereza ndanabantu abalala bangi gabagalo bawa mu kabineti za bino kuba chuso kuba za side eri so bako sasomene tactics so echo chikulu na chocho okubiri then also ekirandoza ekyaliwo ekyasinadoza okuleta mu ishonti bwe meeting ewe yali etuliba teyatulanga ogani ya party olwa bukulu bw'ensonga nokwatyo mukulu mpuga wa kitiibwa tabadde head of opposition ne bisigadde nga tekwaleti commissioner basalawo bakonvininga olukiiko olumu bakulembeze basinia leaders abatatulana ogani ya party yonna nga baonebo nambooze bamuwanga kigubi n'abalala ne kubeerako president secretary general national treasurer kungaba bakwata nga si ogatutenga nek that's why I wasn't actually part of that meeting naye bwe baali batudde bakulaga nti baateesa kisajja kikulu ne balaga challenges zonna eziriwo era wakitiibwa mpuga mu magezi g'amangi n'abagamba nkirabye ensobi yaliwo naye ne batuuka ku resolutions nti tukoze tutya ku resolutions bagamba nti o solution yandi badde bwe ne bateesa nga bwe babiteesa kubanga tukwagiza ko engagements ez'enjawulo ne meeting zingi how the meeting was constituted ne bisigana ne buli omu kyeyateesa ne basalawo bonna nga ne honorable Kwali nti the best way kuva mu kintu kino kukata sente zo ziddeyo n'okwojjako ki n'okulaba nti tetugenda mu ki tetugwa mu katego k'abasajja kati I think our good way yatandikira baina we bakkaaniza ne bakkaaniza honorable Kwali maybe yalina okukola maybe byatabikola ne maybe ne kitandika okulowoozebwa nti wayinza okwaliwo dishonesty ezokumanaetaabula obutali bwerufu kati awo dishonesty wejjanga ate zze mbakulembeza ate ab'okunti waggulu eba egenda kuleeta obuzibu so ndoza mu communication yaabwawo ekizimba nekyabika okuba nti kati nabo bayinza okubanga n'ekibiina kitidde nti watiifu baagala kukozesa loopu foma loopu ate okukuba ekibiina kati kuba kati mistrust wetandika okujjawo ekibiina kitandika okwekengera ti munnaffe yazze n'atugamba nti nange nabitegera ngenda kubivaamu naye lwaki ate afuuse kisimu tazikwata oba baagala muyitamu bakuba ekibiina kyonna kati ekibiina kiba kirina okulwanira kino ekifaananyi ekigazi ekinene ekisukka ye ng'omuntu so kyetulowooza nti biyinza okuba kyekyolwaki byanfoldinga naye twabadde mu meeting ne president mu kokasi ng'era emu ku issues ezabadde zireeteddwa oba ezayogeddwa kokuba nti windows zikyali open emanyi mu nsi windows zikyali open ez'okuba nti bantu basajja bakulu bano bonna batuula okusobola okulaba nti embeera ebeera ng'egonjolwa wesobola okugonjolwa naye nga tetiddeeko liiso ku kintu kya corruption kubanga bamanyi nti kigazi nnyaawe era ndowooza walabye naye lead of opposition fuziza presa gye twabaddemu ku paalamenti nga target kati yali ku paalamenti n'expenditure paalamenti egereje sasanyo sente y'omuwoomusolo nti omuntu abantu bafuna padiemu nti bagenze ebweru ng'ate tebagenze nene babasasula millions of money million ya 3 million 15 million nengo mutu yali nyayo obanga mutu yali yagenda nti agenzeyo naga bagenda kubera nti naku 10 na bera lunaku lumo babiri ani babasasula sente za naku 10 kati na waliwo naye kirachi liko parliament kati ati zendi city leader au ku parliament waliwo trips ezino ku taking bwa abantu abatula ku committees ezenja u tiwe manga ndi wa mateka nze human rights minister ensonga zo meze ko human rights nga ziri bwa Uganda kiba kinkakatako okubeera nga mbeera ku tripe nga sisoosa kugulirira na kufukamirira sipiika naye kati ekiri ku paalamenti awo bw'obeera nga gwotwala abakyala ng'olina okubeera ku lukiiko olw'abakyala olw'ensi yonna basobola okugamba nti ani aliko ti ashalomu yalina okugenda ha oyo si waffe kaŋŋambe tolobinze mubiwulira ebiri obakulembeze baffe kati nno yembeera president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine jabadde agamba bannayuganda buli olukya nti ekigenda okujja mu ggwanga Uganda kikambwe erimu abasuubuzi abalowooza nti mwamalako kubanga bannaffe bangi abali mu zi offices abasuubuzi bo balowooza nti ebyabwe baamala nti era bo tubatawaanyiza ekibuga wabeerayo okwekalakaasa naye ndowooza owulira omusolo gwe babateekako obubadde bwebateekamu nabo bennyini balemereddwa ekibuga kati banoonyawo waakudda mujja kiwulira paka nga mutegedde nti nno tulina okusituka ne twekyanga ne tumenka ne twekalakaasa Uganda yaffe gy'okuterera mbaagala nnyo mwenna abaliko mwebali kubaako
Aomu kama katonda sababa nkumire tujja kuba tudamu tugambe ebigambo wana bakiriza dunda lugabanda mugereka batayimweraba.